naweredde obuvunaanyizibwa okulaba nga ekitundu ekya Kampala ne Wakiso temuliimu muyaaye yenna akolera mu ffujjo. Era abasirikale mbalabula DPC, District Police Commanders, omuntu yenna gwe bakuba mu kitundu kyammwe ne muta respondingirawo very quickly, ne mutaddukirawo okutaasa bulamu bwa muntu, ne wabaawo abayaayo gwe batta, gwe bakuba, ne bamu injaringa, bamuggyemu amannyo. DPC, abasirikale. It is the final channel, be in the know. Olunaku olwaleero katutandikire ku musajja Basajja Mivule. Omusajja gwe bamanyi nga Basajja Mivule yeewadde eky'obuduumizi bwa poliisi mu Kampala ne Wakiso. Akatambi kaakano katambula ku mikutu egy'enjawulo nga Basajja Mivule ayina ebiragiro byagabira poliisi ng'era agirabula nti senga tebabigoberera bajja mugwako. Basajja Mivule, obukulu buva bwa Katonda naye obubwo. Weyita da presidenti w'eggwanga lino, weyise buli kimu ku leediyo, kati weyise muduumizi wa poliisi. Basajja Mivule wuno. Ebyokwerinda bya bannayuganda biri mikono gyammwe. Ekitundu ekya Kampala mwenkomandingira kati ne Wakiso. Omugwagwa yenna omuyaaye yenna mbalagidde mukole nga bwe kyetaagisa. Mukolenga tewali muntu yenna ateekwa kubwa abamukubye ne batakwatibwa. Era DPC ne banafe ab'ebyokwerinda mu kitongole kinoonyereza CID ku buli police station, buli CID chief ku police station, omuntu yenna akubiddwa ne mutamunoonyereza kumukwata. Mutuddize ebyambalo byaffe, mutuddize engoye zaffe, emundu zaffe, mugende mulimu emboga. Kubanga kye tugenda okubakola tekikolwangako. Tetugenda kukkiriza mugwagwa yenna kuba bantu kubanga tawagira Bobi Wine. Bobi Wine si Katonda. Tetuyinza kumusinza. Tetugenda kusinza Bobi Wine. E county leader. Wajikira. Tushandiko kusinza emizimu. So ndabula buli polisi yonna weri. Mubitundu bya Wakiso ne Kampala. Omuntu yenna akubwa. Omuntu yenna anyagibwako ebintu bye. Olwokuba wagira mu M7. Omuntu yenna atibwa. Olwokuba wagira mu M7. Police. Stand one. Kyonga kiwedde. Basajja Mivule ayina okuba amanyi. Okusinziira ku nnyinnyonnyola ye, alaga ng'amanyi abaakuba mwana mulenzi Tamale Junior. Tamale Junior ali bubi era agenda mu America kulongoosebwa. Agenda mu America kulongoosebwa. Musajja oyo yali ayogera bulungi nnyo. Omulenzi sina musajja, mwana muto. Yali ayogera bulungi nnyo ebintu bye era nga binnyumira ng'era mugoberera. Ndowooza namubawangako wano mpola. Naye kyannaku ti abantu abatamanyiddwa naye Basajja Mivule alabika abamanyi, omukwata obulungi asobola babagamba. Era ndowooza Tamale Senior osobola okunoonya ku Basajja Mivule yaayina byannyonnyola kambikuwe. Nze Basajja Mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda nga Abaganda bwe baagala Mengo. Waliwo ebigambo bingi bye mbadde ndaba ne byempulira nga omwami omu Tamale Mirundi nga alina bagamba agenda kubatta, agenda kutta abakyala baabwe, agenda kutta abaana baabwe, bazzukulu baabwe agenda kubatta, bamama baabwe agenda kubatta, mu olw'okuba baakubye mutabani we Tamale Junior. Njagala kubategeeza nti omwami Tamale Mirundi amaze ebbanga ddene ng'avuma abantu, avuma buli kiramu, avuma ba minister, avuma abakozi mu State House, ba Jenu Narweiso, ba Andrew Mwenda, ba Kabushenga, balina abaana, balina abakyala, okutegera abala bayita ntu ya pusi, abayita biki ebigambo by'obuwemu. Naye njagala kubagamba nti mutabani we, kigambo kya nnaku, nti mutabani we naye n'asalawo akole erinnya, yezimbira erinnya nga abuukira kitaawe w'abuukidde. Omwana naye n'ayagala agende afune popularity, afune okumanyika, okitegera afuke popular ng'avuma buvumi bantu. Mutabani wa Tamale Junior yanneewunyisa, yasooka lumu yavuma nze, okitegera nanvuma nankola bw'ati, okitegera mbulw'okuba siwagira Bobi Wine, okitegera kakati neyegatta ku bavubuka abasirusiru abagwagwa abavuma abantu, buli muntu yenna atawagira Bobi Wine ng'amuvuma buvumi.
na vaa unakurumu ne mulaba ngayambali de jeno Muhoozi Kainerugaba jeno first son ne mulaba nga amujira bwati omusajja munama je omutendeke alino omukyala alina abaana alina bakoddomi be nga mutabani wa Tamale amulika amuvuma buli muntu yenna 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 ina kyavayo nayogerako bajeno eri tumuyine bani nga avayo navuma abantu abatakiriza kanya na Bobi Wine kigambo kya nnaku nti alowooza nti amannya tugakoze nga tusinziira mu kuvuma buvumi bantu wayinza okubeerawo abantu nga basisa mu kitaawe ekitiibwa nga tebasobola mutuusaako bulabe naye njagala kumusomesa kigambo kimu nti setani bwe yalabanga tajja kusobola kwesasuza Katonda yesasuliza mu mutabani we Yesu Kristo ekyo njagala akitegeere okutegeera era setani yamaliriza atutte Yesu ku musalaba n'amukuba emisumaali mu ngalo n'ennyondo ku mutwe engule y'amaggwa okutegeera okakana ng'amusse bamuziise lwakuba nti yali azaalibwa Katonda Katonda n'amuzuukiza okutegeera kakati abantu bonna Tamale birundi baavumye basobola okwesasuliza mu mutabani we bayinza okukola nga setani kubanga sitani bw'amanya nti Katonda ali mu ggulu talina gy'anaamusanga n'agamba nti ono omwana we Yesu ali wano ku nsi oyo musobola kanesasulize muono so omwana ayinza okubeera nga baamwesasulizaako abo baamukubye nga baamukubye kumwesasuliza taata we baabadde avuma kubanga taata we Tamale mirundi senior avuma buli kiramu nze yanvuma n'anvumako n'ebbajjo yanvuma n'okuva dda nga nkyali nga nkyakola ku radio ngagenda ku radio ezitali zimu n'anvuma abantu baguba ddalu mutekako mutya n'agamba bwe wayingira mu taxi n'asanga nga bataddeko basajja emivule mbu ng'agivaamu kubanga ndi mulalu nga mpita muguwa ddalu amaze ebbanga ddene ng'agenda avuma abantu bonna ng'avuma buli muntu atawagira mwami Museveni amuvuma kakati buli muntu atawagira people power mutabani we amuvuma so abantu bayinza okwesasuliza ku mwana olw'ebivumo taata we byazaavuma abantu abantu nabo balina abaana balina abakyala banyiiga nga ggwe bwe wanyiize nga bakubye mutabani wo ekirala omwana Tamale mirundi junior talowooza nti ddala bajenerali b'amagye nga bwenawudde taata we ng'agamba mbu Jeno Kandiho owa CMI mbu yayagala okutta omwana we ekyo tekiriiyo Kandiho talina balina issues ennene zikwata ku ggwanga lino balina ensonga z'ebyokwerinda okukuuma bannayuganda okulaba nga tetulumbibwa abatujju tetulumbibwa abatatwagaliza mirembe okuva ebweru ng'eggwanga libeera mu butebenkevu tebalina kaseera konna kakoyo omwana yasalawo okusiruwala okuvuma obuvumi abantu Kandiho osikira director wa CMI talina biseera kwaka akalenzi n'okamanya takamanyi n'ebyokwogera tabiwulirangako so Tamale mirundi leka kusiruwaza ggwanga kuloza nti abantu bonna basiru omwana wa avuma abantu nawulira omwana wo nga avuma abamagye ne muwulira nga avuma generali Muhoozi Kainerugaba mutabani wa mwami Museveni omwana wa amanyira abantu wandibadde omubuulira n'omuzaamu empisa bayibuli egamba nti omwana ow'amagezi asanyusa maama we musirusiru aswaza kitaawe kakati omwana byakola biswaza yafuuka ekizezengere public nuisance wamulaba bwe yali akombakomba emimwa gy'omukazi omukadde okutegeera gwe kinova yino okyogera kunoga nti ono omwana yayononeka mu banne wali abategeevu naawe kenyini video recordings tuzirina ng'oyogera nti mutabani we yayononeka olinayo abaana abategeevu omwana mugamba ddemu empisa okutegeera alekerawo ebikolwa ebyekigwagwa ebyekisirusiru okulowooza nti ajja kukola erinnya okutegeera abantu bamuwaane bamusuute agenda kusasulira ebibi bye mutabani wo Tamale junior asasulira bibi bye toyinza kuvuma bantu fwe abaganda mpozi nga temuli baganda naye Tamale obanga oli muganda omwana mugambe alekerawo okuvuma abantu nalabye omukyala omu ali Sweden eyo ng'agamba Muhammad Ssegirinya ng'amugamba nti Ssegirinya my ex bw'ofuuse mubaka wa parliament simanyi oba ddala akyali mubaka wa parliament kubanga byempulira birabikanga ebimujjayo naye katumusabire nti wewe ekitiibwa toddamu kuvuma bantu toddamu kuwalampa bantu okutegeera okuwalampa abantu si kirungi mutabani wo Tamale junior asasulira bibi bye abantu baabadde avuma be bamukuba yawonye buwonyi obutamutta okutegeera
Fava mula kwa tuliba kristayo, tuline dini. Tuandiba de tuamutu sako dobu labi. Ya tufuma afuma, daya fuma. Basaja mivule na ankura buwati. Simu manyi, simu laba angana ko. So, okugamba mbu abajiasi. Mbu generali abe kandiho. Mbu ya yagaro kuto mwana wo. Ojia kuta no inciting abantu. No kumambantu omuliro. Bate mama wa gundi, mama wa kandiho. Mchala wa kandiho. Abana wa kandiho. Bajia kufa. Ogenda kubata. Ebe vya abulimba vya weusa. Nge chirefu chembuzi. Echimera kuvivi. Mutabani wa mugamba demwe mpisa. Otegera. Katonda talabula mirundi ebiri. Bamulabude. Chebamu koze chimumara. Otegira. China dako chijia kubera chibi. Mbuli lile. Tefa yona. Omwana taina mpisa. Alikirao kufuma abantu. Na ye. Ama je. Kandiho. Muveko tari na chayagaza mwana wo. Omwana wo ya ironeka. Asasuri la bibibie. Olina kuruwa lero abasajja mivule. Basajja mivule. Era ya vudeyo. Na agamba kati omulimu gwaliko. Gwa mabuloka. Ajia wabaka abopositioni. Okuva mu opposition okuda mwe nyaremu ngabatwa alambu ewa state mu state house obwe wa president Museveni kankwe basajja mivule na chache nyonyolere abantu benyini bo bategera ndikati nine nkolagana ne mwa Museveni abantu benyini abagenze mu parliament mu abatana bakulagira abe ababa debate abo opposition be bantu ukirira otegera emmotu kenu jiraba mwemba twalira Okay. Mbatu wale mbatu kenu. Mbateka mune mabega. Ni mbatu wala mu state house. Okay. Mbateka muno. Abala ni mbatu wala iruwa chitula. Mbateka muno. Ni mbatu wali nakasiro. Abamu babiri nakamuro batu wala wa. Entebe. Benyini bantu ukirira. Ababaka ba parliament. Benyini nyini. Abacha nemie. Mulimu. OHT wa Medadi. Rubega Segona. Segona acha nemie. Mukarubo. Segona mukarubo. Omulala chanemye alinga ejinja wichitibwa Ibrahimu Semujunganda uya chanemye okutwala okutegera achanemye okutwala banji bentu baba wa decente bali de okutegera bonabe mulira abasinga bali kana le kana musabe ni mubinyo fetwagala chenji tuli musitulago situlago sina situlago bali musitulago abali musitulago banji batute nze nakatwala 10 na mukaga okutegera Banji bintuti. Bari mkwe kwa lila sende. Kwa gamba, banabari ku social media mubaviku. Social media, bari meduo gendo kora. Bari meduo gendo kuno unyemirimu. Bari meduo kukugiri vya magazi. Banobani nabu bari mkulia sende. Bata andi sendo kuziria. Nze mkorechi. Bebantu ukirira. Wena bidenti, ochari mwana mtogu wabimbuza. Te waliwo nyo wakasumuka. Wena bidenti, mbade muna maulire. Nga ina program eyebi obufuzi okumala emyaka n'emyaka abasinga bonna bonna mikwano gyange abalaba baddeyo nabakyazanga mu programu zange ku radio mikwano gyange kati bagamba nti wange kitwayagalizanga embazi kibyagasudde mwai Museveni wamulabye nefe twagala okumulaba okigira ene motoka ekola gwakubasomba nakatwala 16 mwai Museveni kiyagamba nti biri abiri mugumu tewajja kubeera kibina kya byabufuzi atoloze yali alimba Ogo mulimu ngukoze, okumutwalira bana babadde bamuvuma, bayingide parliament obwavu bali bubi, mbatute, abawadde choja mimiro, Museveni yalimanya kyalimpa. Naye abadde balekana batukubira kelele ng'endegeya, bali mukulya sente. Yakomyawo n'agamba Bobi Wine yakagwa nnyo akasuturago. Sijja kwogera bingi, basajja mivule wuno. Nze basajja mivule bwade n'ensolo nkambwe. Ayagala ensi ya Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo njagala kwebaza abantu bonna abategedde bye tubagamba ne mutandika okuddamu amagezi ne mumanya nti bano abaali babalimba mbu bali mu situlago situlago tekiriiyo baali beenoonyeza byabwe nasanyuse nnyo bwe nalabye nga Bobi Wine akumba yeekalakaasa ng'alina ababaka bataano ababaka yatwala ababaka abasukka enkaaga mu parliament bwe yagenze okwekalakaasa yabadde n'ababaka bataano nalabyeko Joel Ssenyonyi w'ekitiibwa kubakati naye yawangudde obaka wa parliament umita honorable n'abalabana ate bana abantu aba bulijjo tebaweze na 10
abantu babuse nebaza abantu Bobi Wine yalaroza nti agenda kuchanka lenye kibuga Bobi Wine yaswadde abantu tebaweze na 10 so abantu bagambye nti Eche chwani chotu chibuse, baba demu businessi zaabwe, baba demu maduka gaabwe, abantu ateme mbizi te ya vudeyo, akanika te ya vudeyo, omubazi te ya ze, waboda boda te ya labise, baga inti ya watulimba, mbotutuwala ntebe muntebe, ochali magere kubigere, ne babuka. So, ate chilala, echayonge abantu okubuka. Gwe, wete gereze, mugama muchanti mulimu struggle. Nga bakwata Sejirinya ne bamutwala mu kkomera nze ne Balam tweyamye okugenda okutwalira obuyambi Sejirinya kuba Sejirinya ayagala abantu ayagala omuntu wa bulijjo ate ekyo gwe ye spirit yennyini gye nina okwagala abantu aba wansi Sejirinya yamba abantu bameka abagenzeeyo banabwambu tuli mu situlago bameka abagenzeeyo ababaka ba parliament bameka Sejirinya byanonyeza akalulu abagenzeeyo abantu bonna abalonda Bobi Wine mu Buganda bameka abagenzeeyo okutegera togeza ne wenyigira mu kwekalakaasa mbu oyagala mwami Museveni aleme kulayira bajja kukwata tojja balabako mu kkomero jja kubeerayo bwogu Sejirinya kaakati gaakabaga akomba yeewuunya abantu ba NUP engeri gye bamuyisizaamu ffe tugenda kumulambula ku lunaku lw'emmande tugenda kumutwalira obuyambi ate tulina obusobozi obukubira abantu bekikwatako bamujeke emisango egyo bamukoshoninge bamubuulirire aleme kukiddamu tulina obusobozi Sejirinya okuteebwa abanupu baluwa ekkomera teriraba ku bantu ekkomera lyabadde lisuubira nti bagenda kubeera n'akaseera akazibu ennyo ng'abawagizi ba NUP bonna bagenda ku ekitalya okulaba Sejirinya terinogu yalinyeeyo teri kubabaka bonna bagenda mu parliament yali nyeyo so tewenyigira mu bikolwa ebyekiwani kubanga ekigambo situlago kigambo kya luyonani kitegeeza tubawudise okubuzaabuza abantu situlago kyawukana ne struggle otegera kino kya kitibwa situlago situlago kitegeeza kubawudisa otegera baba siruwaze babalowoze senti ekintu kya bulu nenga kya blaka yatandika ekintu ekyo kya situlago yali awudisa buudisa bantu mwene mukikwata okitegera so temwenyigira mu kwekalakasa kwonna mukuume emirembe oba mwagala oba temwagala President Museveni ajja kulayira bano abali mu situlago ekigambo ky'oluyonani ekitegeeza tubawudise tubayite kulitalaba batunule eno ffe tuyite eri temubegattako mbeba za mwenna ababuse ekiwani kya Bobi Wine ne mugano okumwegattako ng'agamba okwekalakasa n'abaka ba parliament bonna abagendera ku tiketi ye mu parliament ya banupu bamubuse bali mu constituency zaabwe kwolwo baganya okumwegattako gwe webuze lwaki tebamuwerekedde ng'agenda mu kibuga okwekalakasa babakutte babiri ne Joel Ssenyonyi ne baba wa bondi abantu babuse bali ku mirimu gyabwe mukama Katonda bampeera omukisa. Jagala ndoza yo kubasajja bivule ni waliwe linya lye bamuyita ennyo wano ku social media osobola liwandika awo basajja mivule anai ebirwa byerabirwa we njagalira kali akayimba ozanyisa obudde wosumagiro wedde obudde Obude byama nebiwasa Omugenzi radio ne wizo manizo bayimba obudde mu butufu abantu abafa nga basajja mivula akyali ku radio oba ku TV nga tanneewamba we yagamba bannaye bantwala tewandisuubidde nti yono basajja mivule ayogera bino naye mundaye obudde bulungi obudde bukuyamba okumanya era buli kintu sengo kiwo obudde Katonda bwakuwadde kitegeeza ojja kutuuka ku kituufu. It is the final channel. Be in the know. I'm out.